kirira wano tuwangalira ate munnaffe nnyo toyinza butamukubagiza. Nzijukira oli ng'omukubagiza mukwano gwe Katolo Bwama ng'omugamba nti obadde toyina kusuza mufu. Mukadde waffe Haji Abdul Nsereko, omusajja mukulu wa myaka gyammwe ndowooza, Allah amujjuludde ekiro kikeseza leero. Tugenza okeera ku makya nga bamubise, tusaba Allah amusaasire. Tugenza okwetegereza abamutuvudde waka nga twambadde, tugende tumuziikeko, ne batutegeeza nti okuziika si kwa leero, mulikeeza abammwe. Ono waffe ye tujja muziika kwosa leero. Kati leero tugenda mu lumbe, tukyamukungubagira, tujja muziika nkya biidhinillahi ta'ala, okusinziira ku nteekateeka z'aba famire ye. Nkimanyi toyinza butakubagiza Honorable Muhammad Nsereko, akiikirira wano we tuwangalira ate munnaffe nnyo, toyinza butamukubagiza. Nzijukira oli ng'omukubagiza mukwano gwe Katolo Bwama ng'omugamba nti obadde toyina kusuza mufu. Kakati oli teyali musiraamu, naye ku luno Abaganda bagamba nti okaabira mubikire, aha, akutukidde mu ngalo. Oli yali mubikire, naye ono ye tukakasa amukutukidde mu ngalo, era enkola y'emu waakuziikibwa nkya. Tusaba Allah amusaasire ne Honorable, Allah amugumye. Nkukubagiza Sheikh Miladu. Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wassalamu ala rasulillah. Nga sinaba kutuuka ku Muhammad Nsereko, ndi omu ku basiraamu abeegattira ku ddoboozi ly'abasiraamu n'abatali basiraamu okakasa nti sheikh waffe Sheikh Tantawi yakwatibwa. Tumusabire nnyo Allah gyali abaamukwata Allah bamuyise bulungi. Ekituufu teri kugaayirayo binyeebwa, waliyo n'okufa. Kisoboka bulungi nnyo okudda nga Tantawi mufu nga bwe gwali ku Sheikh Kirevu. Sheikh Kirevu nga bwe gwali ku Sheikh Rwazi. Sheikh Rwazi ye tetumulabangako okuva lwe baamukwata. Kyannaku nti basheikhe bwe batyo bafaanagana. Ogwaffe gwakumusabira gyali Allah mutaasa. Amina ya rabbi. Abamukutte nabo n'abamukutte nabo ntubagamba nti ono musomesa w'abasiraamu mumukwate bulungi, mumukwate bulungi ng'abalala bwe bakwatibwa. Basheikhe bwe bakomaweno, bakomawo tebakyasobola kuzaala. Wange? Basheikhe bwe bakomaweno, bakomawo nga tebakyasobola kuzaala. Babajjamu ebisobola okuzaala. Mukwate bulungi. Ng'oggyeeko mukwate obulungi. Babanga alina omusango gwe yazizza. Mukwate bulungi nga sobi bwe mwamukwatanganga n'okutta se. Ani? Sobi naye n'akomawo ng'ali bulungi, n'emmotoka ne bamuwa n'avuga, nga n'okutta se omuntu naye sheikh asobola okudda nga mayiti. Abo bamuleete mu kkooti bamuwozese gwe yazza. Ekyo mbadde kyensembyayo nti bw'abanga alina omusango gwe yazza bamuleete mu kkooti, kubanga amateeka ga Uganda gali kiriya. Essaawa 24 bwe ziggwaako, nnaku mmeka? Essaawa 24 zibagamba mbu ennaku bbiri
alete wa mukoti na avunani buwa. Ensio nane tegeranti bwato wafanagana azizo msango kweguti era kwegumuvunanya. Na ye Sheikh Tantawi ya kwati wakulu na kurufana kwa wairutiru wa wiki ya wede ruksatu. Na kwati wa ila yaumi na hatha okutuko uruwalero. Okuja kedobozi letuwa ulidenga baga ambanti kumanga ya buzi wawu buzi wa. Bakupachita batia? Kuwambibwa. Ya wambibwa buwambibwa. Babamu wambave ni baga mantibe bamulina. Nechitekeza nte nkole yoku wambeyo. Tere ya laba wambaba ntokujako. Aba chogede nte bamulina. Lela bulimutuye ne ya wambibwa. Chitufu bamulina. Nwankubade nte maudi yiga sobuloku vayo ne baga mantisife tumulina. Nenga bebakola batia. Bamulina kuba bebalina obuyinzo buwamba. Singa bwayite buli uo. Sheikh. Singa gosobola okuwamba omuntu ne batakwata amaliza bakute owa wambi omuntu so beba mulina Tantawi Sheikh Tantawi beba mulina bwaba yazza omusango nga alina omusango ogumuvunaanibwa era bagwogere bamuleete mu kkooti awozesebwe kubanga enkuyanja n'enkuyanja y'abantu bangi muze mubakwata naye ne mbatwala mu kkooti ne bafundikiranga tebalina musango nga tebalina musango bangi nekitegeeza nti emirundi mingi naddala kusaidia obusiraamu mufu ojinga emisango kuffe kituufu kiri nti tetuli bayeekera wallahi era abasiraamu ze mbategeeza wallahi tetuli bayeekera era n'abasirikale bunamba tegeeza nti tetuli bayeekera wallahi ekyo nkyogera publicale mu kamera tetuli bayeekera ffe abasiraamu naam era tetuli rede kubeera bayeekera nakyo mukitegeere ife tetuli bayeekera era tetuli rede kubeera bayeekera nekino kitegeerekeke tetuli batujju era tetuli rede kubeera batujju kino nkyogerera mu kamera enkya basobola okunkwata nze ne bansibako ebyo muvangayo ne mugamba nti oyo yagamba nti siki kubanga sikwatanga ku mundu sigimanyi nagyevugira n'obuyeekera simanyi babukolera yadde ebbomu gye bazikolera simanyiiyo siri ekyo abali wanonga mutwala message eyo mugitwale nti siriwe siri muyekera siri mutuju wabula musobola okukwata abanfaanana musobola okukwata nze ne munsibako ekyo olwokuba nti kyemwamanyira okwogera mu bantu haqqan wallahi mujuliranga abasiraamu nti nze siri muyekera era sibangako muyekera siri mutuju sibangako mutuju era sirirede kubeera ebyo Sheikh Tantawi mutwale mu kkooti avunaanibwe bwabanga kimuvunaana we kiri bangi mbavunaanye Sheikh Yahya mumuvunaana ogw'okutta kimeja kigundu mumuvunaana gwakutta meja kigundu Sheikh Yahya tamanyira mudu gyekubibwa kadhabun muli babi muli balimba Sheikh Yahya ne kkooti nevaayo stupidly musoji okwesa olulimi olwo nevayo ng'eyogera ekyo atakwata ku mundu Sheikh Yahya Sheikh Amiru Kamoga mwamutekako gwa butujju nemuteka omusango ogutavunaanibwangako omuntu yenna mu nsi yonna yadde mu Uganda nemukuteka omukulembeze wa busiraamu mwamuvunaana kkooti ng'eyimiridde n'emuvunaana nti gukusinze bakusindika kumeera eruziro omaleyo emyaka gy'obuwangazi bwo bwonna doesn't make sense era neebaza pulezidenti
nebaza president president Museveni yalabye ngo rusi koti zogere bitakola bitya ebitali iyo naye najinenya nange jinenya koti orusi zikola ebitali iyo kati mtu ale mukoti ezo bwezi tyo bamuvunane naye tumanye kimusibyeko kyekyo kimusibyeko kyekyo hakan wallahi baganda banga buluganda ate mubera weya gana masimu gatukwata mugalaba gano fetuli bawalimu fetuli bawalimu we don't have any kind of limit kubantu abatukubira masimu gano gano tetuina limit omuntu akubira kibuzo akubira simu kirosawa munana nakubira simu ngavudde wala ndi kasese ndi kongo nkubuza muganda wange ekibuzo kino kiramulwa kitokola kino n'otwala obudde n'omuddamu tomanyi muntu gyavudde kubidde simu bakera ku macanga bakukwata oli mutujju oli muyekera bebakuvunana tobibanyinako haqan bakuba emigo bakujeemu ensigo kuvuna tobimanyi khitaman namaliza ebigambo byange njagala bagamba nti tetuli batujju tetuli bayekera tetubangako batujju tetubangako bayekera tetugenda kubeera batujju tugenda kubeera bayekera samara y'ebigambo byange webitu webiri naye nga abasiramu mubeera aweya mubeera aweya bino byemulaba bitambula olwaliro bitambula bwemuta bebagezi fenna bagenda tukwata batuyiweyo fenna bagenda tukwata ate nga kirabika kyekigendererwa n'obusiraamu bwe buba nga kyekizibu kyangu nnyo nkulangirira ekigambo kiba kimu nti obusiraamu tuweese e Uganda tebubeerawo obusiraamu ne bavaawo enkya bakutte gundi luli bakutte gundi luli bakutte gundi tuvaawo oba ne mutukuŋŋaanyiza mu muzikiti ng'ogwe nakasa era omugaa abasiraamu mwenna mukuŋŋaane kubanga kyaliwoko ku mirembe gyakulembera allah gitunyumiza nti kutila ashabu lukhdud babakuŋŋaanya mu kifo kimu bonna ne babayiwako omuliro naye mbakakasa nti obusiraamu emirembe egyedda bakikola naye obusiraamu tebwasaanawo naye mulangirire wegaba nga amaanyi mangi allah gabawadde tabaraka wataala mulangirire obusiraamu buveewo kaseera bakutte omusiraamu kaseera bakutte omusiraamu buli kaseera bakutte musiraamu bitunakuwaza bituteeka enyiike ku mitima gyaffe mutuyambe mutulowoleze bulungi tetuli batujju baraka llahu fikum okay tweyanziza Sheikh Milad Sebo Seka Ismaila twalibanga bwetyo bwetutambula mu mbeera bwe zityo tetujja kufuna budde ng'abasiraamu be Uganda oba bukola ku birala buli kaseera wabaawo kye batuleetamu awo ne tuba tukyankalanya tuba tusetolinze nti kale tutambule ne bagiramu awo nga tetufunye na budde bumala temulaba tuba tukyali ku kino ati bwekiweweeramu ne baleeta kino ate byonna biva mu soosi etya emu kale muyinza okubanja abakulembeze bammwe ebikoleddwa ne bibabula nga eva bafuulwa bize ku bintu eby'enjawulo era mujja kuba mwakamalirizaawo era baleeteyo ekiralaawo era babeere bize ku ekyo obudde nga bwe bugenda ng'obusiraamu tebulina gye bulaga ate omulabe aba awangudde kubanga bo bakola ebyabwe tulaba bagira kino bakola kino bakola kino bo bali settled batambula Canada. Amazima gali nti mu Uganda tulinamu omugabo ng'abasiraamu naffe tuli bannayuganda bwetwogera bweti nga bagamba nti mwogedde lwaki mwogeza obukambwe nga twogeddeko bwogezi naye twawa amagezi wano amagezi ag'obwa sseruganda ag'obuntu nti abantu bano abakwatibwa bakulemberwa balina ababakulembera magezi ga buntu logically
Bobo koseza magezi, abasirikale zaba koseza magezi. Kitwali tubawa kyali kya magezi. Kireta obwa seruganda ne kireta okuba nti tetubalaba bubi nga nabo tebatulaba bubi. Twaba wa magezi. Nga nti abantu bano be mukwata bakulemberwa. Baina ababa kulembera. Ababa manyo bulungi. Teri omusilamu gosobola kukwata nga ina kirevu. Okujjako nga ina wasalire ki? Sola. Aina obukulembeze bwe. Even though tulaba muloza ntebuliwo. But webuli. Webuli. Tantawi seka mukuru mu Uganda. Kyabadde kyangu nnyo okuyita omukulembeze wa Amirul Umma. Wa East Africa, Sheikh wa East Africa. Wa East Africa. Kyabadde kyangu nnyo okuyita Amirul Umma. Tiamir. Tuyina complaint ku muntu ayitibwa Tantawi. Omumanyiko ki? Haqqan. Nga tuze mu bulua, tuze mu yero, batuze mu ki? Amirul Umma manyi Tantawi. Kitufu. Nesimu ye ajirina. Kyabadde kyangu okubira Tantawi. Kubanga twabasabanga ebintu bino bwebitu bwebiri. Seka Yahya n'atuula nabo. N'abagamba nti gwe mwetaze yenna mubawa. Nga tuzeemu kino ba kino. Mulekera okwata abantu ekivandulo bwe kityo. N'abagamba nti osobola nti nsobola. Kyakolako mulundi gumu. N'abagamba nti twagala omusiraamu gwe bayita Umaru Baska. Seka Yahya n'akwata essimu. N'agikubira Umaru Baska, Umaru jangu. Wallahi tekikoleka. Tekikoleka. N'amuyita n'agamba nti bano bakwagala. Baina ebagala okubuuza. Umaru Baska ne bamukwata ne bamutwala gently ne bamubuuza bye bamubuuziza ne bamala ne bamukomyawo nga talina musango. Kye kyabaganya okugenda wa Amirul Umma okujjako okutukkakkanya obukkakkanya. Kye kyabaganya okugenda wa Amirul Umma ne mugamba twagala Tantawi. Amirul Umma n'amukwata essimu n'agikuba n'amuyita n'amubakwasa. Wallahi kino kisoboka. Bwe tubibagamba mulowooza nti ne wallahi bituluma. Wallahi bituluma. Tantawi ayina abaana. Njagala okugamba President Museveni nti bino Tantawi bamukwana ne bamutwala abaana be balumwa era muba musize obukyayi ku mitima gyabwe. Tantawi ayina nnyina. Tantawi ayina mikwano gye. Tantawi ayina abaana basomesa. Abasomesa abantu abakulu ab'emyaka ataano myaka nsanvu. Tantawi abasomesa balumwa. Kyokka mwagala tukolagane tubeere bumu. Nkolagana kyeyo. Okay, Sheikh Ismail nsanyusa okula se mukwaniriza wiiki ewedde tetwali naawe naye twebaza Allah nti okomyewo gye tuli. Sebo wiki yo itambude tya. Alhamdulillahi rabbil alamin sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira ma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Amira du statement jakoze sembye yo jemba densingo kwagala commenting ako kunsonga yo kubanga okwatibwa ko mwalimu maulire gatusanga tulina ko je tuli nenda ba message ku simu yange kuza twali tuli Madina ogamba mwalimu ba mtuti wabula bigambo bibiri kisoka kwe kunywezawe kigambo kya Sheikh kya sembezayo tetusaba bakama baffe aba security tetujja ko wachiba saba olusi ne betu ba kone ka kiseza katono kuba singana tuchibagamba tokwata okufanana bwe kutyo tekuyamba kujja ko kusiga obuchayi. Tewali uwo muntu gwe musobola kwetaaga
Newe mtu ukirida imamu wa msaza kucharo. Ngate mtu useno wakuru. Era soburu mubawa. Nemu mtu wala mchitibwa. Netumanyanti mwemu wa mtute. Neoku mtu walanga netusigalanga tugambo baba bibeba munina. Notu kwa kwa polisi ya wali. Wemusu vila ngataliwo. Notu kwa polisi ya wano ngataliwo. Notu kwa polisi ya wano ngataliwo. Echikole tufana wechitio echa mazima chisiga obuchai eri abasilamu. Chigambo changecho kubiri. Saka Ismaila edda mumiaka jiaba seka. Mubali nga bagendo kwa tomuntu edda. Nga baso kira kwero si. Chisewo. Chitufu. Neba reporti nga kupolisi eriranyeo neba jiaba kunona. Elaba janga nechia mani. Aha nechia mani wechalo. Neendo za si bano. Nkwale yo tuwa galeteo kubanga President Museveni jia Rwani lida. Okubela ngebelao. Era bwetyo bwekyali naye tetumanyi mu mbeera eyo. Mbeera eyokubiri njagala kwogera ku kigambo Ssekamirade era kyayogedde ng'agamba nti tetuli bayeekera era tetuli lede kubeera bayeekera. Ekigambo ekyo ekyamazima kiri nti waliwo abantu abatufaanana nga bayeekera. Wanje? Statement eno njiddamu. Waliwo abantu abatufaanana nga balumbagana gavumenti eno nga bayina ebirevu n'empale nga ziriwa. Nga ziri wakuru webali. Era zezimu ku nsobi zetuzize tugamba baganda baffe nti bazikola. Ne batandika wekkubo ebbi. Kati twagala kutegeeza gavumenti nti abantu abo olw'okuba batufaanana ffe tetuli mu bo. Statement yange tejja kufaanagana ne ya Ssekamirade wano ebiseera ebisinga buli muntu ajja na mutwe gugwe. Mulimu ka gurupu akakulemberwa musajja mukulu. Jamiru. Natwala abaana b'obusiraamu ne bagenda gye bagenda. Abantu abo balina ebirevu nga ffe abamu. Abamu bakyalimu. Wabula tubasaba nti bwe muba mututta omuntu ne mumusanga nga tali mu bintu ebyo mumute. Ago ge mazima gakawa webali nga ine kanzu aine ekirevu nenga bali creating abaana ne babatwala mu bibira by'e Kongo webali. Seko manyi je bali tuwe kwa addresses zaabwe mwebali tebamanyikiddo webali naye mwebali era batera okuzuulwa. Bino byenjogera kombi manyi. Sikulimba sikuwayira era ffe tetugamba nti bwe muba mukutta omuntu nga mumwekengeddemu okufaanana bw'atyo mube ba mazima mukakase nti ono ye tabiriimu. Ekyo kye njogera lwaki sikyogera nze baakwata famire yange ne bagiyoola ne bagitwala waggulu. Mukyala wange n'abaana nange kennyini nga bannoonya. Paka lwe natuuka ne mbasinkana ne mbabuuza mu nnoonyiza ki. Kya nti ate obuyeekera waliwo ono. Famire yange ne bagita nange ne banta.
nga toina musango wabula utubadde no muntu gwe tunonyanga mufanagana twagale enkole yebere nnambulu kufu nti omuntu bwabata birimu mu mute ekyokubiri bwe mba mumukwata muyite mu mbeera Sekamiraatu gy'agambye jangu ewamiiri oyogere naye gende wa imamu w'ekyalo omugaye nti ono omusiraamu omumanyi ekyamazima tuwangala n'abantu nga bwebatya abamu bwebatyo webali era musiraamu weegendereza omuntu gw'owangala naye yaani tomala gawa muntu namba simu yo nti njagala kukubirako Sekanada omuntu akusanze mpankubeko ku simu mpa ku simu yo nkubireko gundi tomuwa mugulire ya time mugambere olukumi luulu n'ogenda wali bakutereka ya time kuba tomuwa muntu simu yo bye bigambo byange ku nsonga eyo بارك الله فيكم شيخ ابراهيم سبو نكونيزا ويكي وديت يا سبو نعم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته السلام ورحمه الله الحمد لله كما شاء الله سبحانه وتعالى achatu kumide chengere cho busilamu tumusaba Allah tabaraka wa taala akaseera kunna abirenga chitukumira okutusha butuli mushinka na jalla jalaluhu innahu waliyu dhalika wal qadir alayhi abo Luganda wiki etambudde utufunga mujuddemu ennaku olwembeera mutuwangalira باذن الله تبارك وتعالى انسونغي نو تواجوغيراكو مابيغا ناي انفورميشن ينو اوبا ميسج ينو نجا كسبا باذن الله تبارك وتعالى ابيرينغي غيندا ادي باكاما بافي اباتوالا ابيتونغولي ابيا سيكوريتي مغوانغا نجا كوبسابا nobweto wazibonna njja kubasaba Buganda bakamba baffe nti fabashiramu tetuina misango okujjako yabakwatiddwa nga akoze omusango haqqan naye nze kisinga okunnuma wallahi era ekinnakuwaza ekinkaabya amaziga kiri kimu nti mu ggwanga lyaffe Uganda nga fabashiramu kirabika nti tetustahaka kuliwangaliramu lwaki bwetunuulira engeri gye batukwatamu ngaffe abasiraamu wallahi yawukana nnyo n'eyabali bali abatali basiraamu baba bakoze emisango mawulire muzze mugalaba nemulaba pasita nga yasobeza ku ndiga nemulaba amawana ag'enjawulo wallahi naye nga tosobola kuwulirayo nti bazze ne bamukwata mu nkwata gye bakwatamu abasiraamu wallahi muganda wange Sheikh Minadu abagambye nti tulina bakulembeza abatutwala tosobola kujja mu ofiisi wa mukama waffe n'omugamba nti nitaka Sekamiraatu wallahi natagamba nti wuno wano naye ate kizinga kirabirwako embeera zonna nti omusiraamu yenna kasaba musuubirizamu okubeera nti alina akantu konna wallahi nga bamukwata mwala bawe batwala Sheikh Yahya wakadhalika ne mukama waffe amiru umma hafidhahu llah engeri gye bamukwata wallahi nga ddayo waka mu maka ge bamukwata batya sajjaatu bamutadde kabangali ali mu kanzu gye bamutadde wansi wa kabangali wallahi magiri mukulembezi waffe wa busiraamu ninjagala otunuulire wallahi enkwata gye bamukwatamu ninjagala oŋŋambe nti pasita gundi yasubya ku ndiga gundi yakola omusango bwe guti wallahi bamukwata bwe bati tekiriiyo kalla wallah tosobola kisanga nojja kukisanga mufe abasiraamu fe abafuulwa baddofe buli nsonga yonna bwe tutyo betukwatibwa banange naffe tuli bantu tulina famire zaffe tulina abantu abatuwuliriramu bonna jja n'obeera ng'onkwata bwoto ogenda kubeera ng'osiza obukyayi mu famire yange n'abantu bange senga kibadde iko nga n'omuntu atali musiraamu bwatyo bwakwatibwa twaligambye nti it is the same ne wallahi ogenda kisanga mu basiraamu wokka musiraamu yenna asuyizamu akantuntu bamukwata abamu bagenda okuddisibwa nga tokyasobola kuzaala
abalanga bafa twachalaba kamim mashayikhina olwali ruba kwatiwa bagino kubiranga batebwa wallahi ngabafa amakaka afa famili zabwe zafa nabitu byonjo kusaba bitongole ebikuma deme mugwanga da fe Uganda wallahi muti Allah lakumul mulku lyawm olwali robu kulembese bwamwe wallahi mababulina muina powers muina buli kimu nemu manyenti akasera kagenda kujja wallahi abali ba abali be itanti baina buli kimu ngate mwana watu bakaba maziga idhan byemukola mu bikole nemu manyenti nensi tetugenda kujiwangalira ko tuina Allah tabaraka wa taala fenna wallahi tetugenda kuiranga tudina ekitabo Luganda tukwatibwe ngabantu abo buvunanyizibwa abantu abaina hadhu abantu abaina obugamu kuwanga da fi Uganda tulimo kuiranga tukwatiwanga abantu abatamanyikidwa abantu abali awabawanse nyo umaadhali kanga tuina abantu abatutwala bananga embananga mwetaize omuntu yenna tuina amiru wafatu twala mujje mugambe nti amiri twagala kitenda kitendake namu batusaku wallahi ngataswasiddwa swasiddwa n'abantu bamekuru wayo bakwatibwa agenda okuddanga alimala tachali munjala tachasobola kuzala nenga mutu tuinga abakole misango mugwanga la fi Uganda abesha banaye ba information ene gende eri abantu abakwata abasiramu abasiramu bakwata inga abantu nga abantu abalala temba kwata nga bakwata enswa temba kwata nga bakwata ensenene mugeze ko kwa respect nga baina omugabo mugwanga labwe Uganda jazakumullahu khair اللهم استعان تويانز الشيخ ابراهيم سبب ابا كولا كوماندا غانو بانيامبيكو زندارو غونو غوكولويكو بارك الله فيكم سكن داويتشا انسونغا يا يا مكادو وفي الحاجي عبد الرونسيريكو Allah go yatujuluddeko Alhaji Abdul Nsereko yomukuba sajja bakulu abawangalidde mu busiramu bazaliwa basiramu na wangalanga musiramu twamumanya myaka mingi emabeganga akola ku radio Uganda oluvanyuma tuzemu okumutegeranga yeyubudde atuzalidde Muhammad Nsereko MP wa Kampala okufa kwa fefe na abamba tirugama nti okufata kuliko insha Allah na ekitufu kiri ko insha Allah akona ko mukatereze zekanda we batiruga nti okufa tekuliko insha Allah ekitufu okufa kuliko insha Allah ate wenyine awesinga nokolera wenyini wesinga nokolera obujulizi bwonna bulaga nti kuliko insha Allah Allah yagamba nti wama kana linafsin an tamuta illa biiznillahi kitaban muajjala Allah bwatu bweyagamba tabarak wa taala nteriyo afa illa biiznillah kujjako nga Allah subhanahu wa taala yamaze okusalawo Otagamba insha Allah ugamba biiznillah Allah yenyini yatadde insha Allah kukufa Norwecho aji nsereko yafudde naffe ekubo tukubagiza muganda waffe Alhaji Muhammad Nsereko MP wa Kampala ngabasiramu banno tukubagiza newankubadde tetutera nnyo kulaba mu bya busiramu tetera nnyo kulaba mu bya busiramu Muhammad Nsereko MP wa Kampala Central tetutera nnyo kulaba mu bya busiramu bwe mba ngabye tetukulaba mu bya busiramu tetukulaba mu bya busiramu kamiladu kino kye kisere kituufu omugambo ekyo tumukubagiza nga basiramu banne newankubadde nga tumulaba mu bya busiramu tetutera kulaba duba lulimi rufunda funda naye tetukulabira ddala mu bya busiramu okujjako tera kuwulira bugambo obwotera okwogera bwa saadu nga bulimu oluwalabu obulaga nti omanyi ku by'obusiramu
na ye Muhammad Nsereko tubere kiria tetukulaba mu bya busiramu era bwe tulaba bino byokoze ku muzeyi byokoze ku muzeyi muzeyi omuziika omusuzeewo ekyawukanira ddala contrary n'amateeka g'obusiramu tukakasa bukakasa nti olw'okuba tetukulaba mu bya busiramu osobola okukola ekyo era tekitwewuunyisa ng'okikoze naye learn this from today omanye nti omuntu bw'afa omusiraamu oba si musiraamu tetumusuzaawo omuntu bw'afa abe musiraamu oba si musiraamu tetumusuzaawo nabbi yagamba nti omuntu bw'afa faajiru lahu mumwanguyirize imma khairan yudrik ayinza okuba ng'agenda kusanga jjanaye nga gw'omukeereza oba agenda kusanga muliro gwe mu hadithi nda yagamba nti fasharun tadauna ala anaqikum ala aktafikum aktafikum bwe mutamwanguya muba mutedde ng'abadde mubi muba mwesibyeko ekintu ekitali kirungi Muhammad Nsereko faalam tegeera twakujjukiza ng'ofiiriddwa mukwano gwo nfanfeewo gwe wafiirwa nga si musiraamu n'olangirira nti agenda kumala wiiki nnamba ne tukujjukiza era amawulire gatuukako nti wabiraba era watulaba nga tukujjukiza allah n'atubarra'a nti fogwe ffe twagukola twakutegeeza nti omuntu tafa n'asulawo ono muzeeyi waffe mukadde waffe allah musaasire mukadde waffe ffenna naye okoze ekitali kya busiraamu I want to be clear kino ky'okoze Muhammad Nsereko n'abafamireyo si kya mu busiraamu okusuzaawo omuntu yenna nga yafudde kiro oyagala kukoppa bino ebyabiwakola ku mukwano gwo nedda wallahi tetubikola wafiiridde we tumuziikira tetuba baddofe tetuba basiru okumuziika bwe tutyo wabula diinuna yamuruna hakadha eddiini yaffe muzeeyi gye yakuweerera n'ogisomako n'oyigayo bwasaadu n'oyigayo n'obulala obuntu obwo wayigayo muzeeyi yali akuweerera obuyige osobole okuteeka eddiini y'obusiraamu muki mu nkola so si kubuteeka buteesi ng'ojja n'oyogerayo bwasaadu bwo bwasaadu ne bufuuka bwasaadu nedda siwe yakusomesa okole bw'oti yakusomesa kuteeka eddiini y'obusiraamu mu nkola tukusaba oteeka eddiini y'obusiraamu mu nkola eroji w'ekitiibwa jazakallahu khairan tusaba allah mukadde waffe musaasire ng'omuntu ayina kye yakola era kyabadde akola mu kuweereza obusiraamu tusaba allah amusaasire era amusonyiwe amin ekyokumusuzaawo twalirowooza nti si kikye kyabana basigaddewo so nga ne bwe yalibadde yalaama bw'atyo tutunula mu kiraamu ekyo netukola tutya netukikyusa so nga bwe kiba kirungi tetukikyusa kati ekirungi allah kyeyagaana okukola tutya okukikyusa naye kino ekibi tukikyusa kale tusigala tunenya abakyaliwo olw'okuba bakoze kye batalina kukola naam sheikh ismail naam okwongereza ku bigambo bya sheikh hadithi gyakutulidde wakati oba gyaggyemu ekigambo ekisembayo hadithi ya abi huraira emanyikiddwa mbaka yagamba nti isra'u biljanaza mwanguyirize ejjeneza n'agamba nti intaku saaliha ono gwe mulina bw'aba nga mulongoofu nga mulungi fakhairuhu tuqaddimunahu ilayhi muba mumutwala eri ebirungi bye kati kiriseeka ekisembayo kyajjeeko n'agamba nti wa intaku siwa dhalik bw'aba nga si bw'atyo bw'ali ng'ali kitali ki abadde tasaala abadde mushiriku abadde ki n'agamba nti fasharru tadau ala riqabikum
ala riqabikum muba mwejjako ekibi. Kati ulile ebigambo bino kigambo ekisooka kye kigambo mbaka kye yagaye nti isra'u bil janaza, mwanguyirize jeneza. Ba ulama abamu balaba era nga kye kigambo ekisemberera okuba ekituufu, kye kigambo ekyo kitandikira ddala omufunga yakafa mukumunaza, mukumuzinga, mukumusalira, mukumusitula. Tugende nga twanguyiriza. Abamu bakiraba nti nno mbaka yali atugamba wano, naye abamanyi abalala bakisussaawo ne bagamba nti ekyo kitegeeza kwanguya jeneza nga yakafa omuntu, kuvira ddala mu nteekateeka z'okumuziika. Byonna ebikolebwa tubikole nga twanguwa. Okay. Kumunaza tukola supidi, okumuzinga supidi, gundigendo lete sanda, gundigendo lete sabuni, leta chino musupidi, kubanga agenda tubulira lwaki wetu chikola. Wetumala okukola ekyo era okumusalira, tumusalira mu mbeera era ne tutambula mu mbeera. Simanyi ebintu ebimu sekamiradu sere bisinga tubeera ndoza abali hiba bakikola nnyo, kubanga twali nnyo ne Sheikh Anwar Sadati nga tu twasinkanange Madina nkyali Makka nga tutwala nnyo abantu bawerekere jeneza. Tuyina haji gwe twabadde naye bwe twabadde Madina ne tubabadde babiri, naye bayewuunyizza entambula gye tutambula, bo babadde badduka nga nze ne dokita tutambula butambuzi. Naye nga jeneza ate abagitwala ate bo banguwa nnyo misinde ne tugenda era batwavudaga nti naye bino ewaffe nga tebiriiyo. Hajo ngwe yatubuuzizza mwabadde mutwala muyimba? Tewabaddewo kuyimba yadde eh. Yadde akayimba n'akamu akayimba ka kabosekabazanyanengosekamiraduyagambye tewaliwo kayimba konna. Wallahi abaddu ewawangalira nabbi we mumakubara ombaka gye yateekateeka tewaliwo kayimba kayimbibwa nga batwala abantu baziika, naye nga babatwala misinde webati era abagoberera bagenda badduka. Kati ennyangu weeyo ombaka gye yatugamba dwaki sallallahu alaihi wasallam ulira yaganti bwaba abadde mukozi wa mirimu mirungi muba mumutwala asisinkana ebiki ebirungi bye. Sheikh Nadawi kino ekibuuzo nkibuuza nnyo ku hadithi eno, kyendaba abasinga wano basajja bafumbo. Sheikh Milad, ani yali abeddeko mu kaseera ng'agenda kuwasa nga mugenda okunono, naye eri kanveeyo nsemberere ddala wano Sheikh Milad, ng'oleese omugole n'omuyingiza mu kisenge. Kale kansonge asigala ku Sheikh Milad yatera okuleeta. Sheikh Milad yatera okuleeta. Oleese omugole wo omujje Butambala masha Allah, oba omujje Mbarara, bakuvuze bulungi mu motoka bakuleese, omuyingiza oba omujje Fort Potro. Ekyoyisaawo ekibeere n'otuuka mu ddiiro Sheikh Nadawi. Sheikh Milad kati omugole omulese mu kisenge, kati Sheikh Nadawi ne Sheikh Ibrahim ne bajja mu ddiiro ne batandika okukuba ekiboozi ng'omukyala aliwa, omukyala ali mu kisenge gwe wakaleeta kati ne batandikaawo, oba okyali awo ne Suleimani najja, oba okyali awo ne Musa najja, ne batandika okukuba ekiboozi. Salaamu aleikum. Mbagoba bagende kubanga kino waliwo ekintu nga tekirinda, waliwo ekintu nga tekirinda era n'oli yennyini ali eri bw'aba ayina essimu era atandika okusindika mu mesezi,
Oliwa, kasi kulaba. Eh, kati nzo ndeseno mtisengenze ka. Kategele keka. Kati omuntu yenna. Seke, yubi ogera gira nyakufirwa. Eh, migera gira nyakufirwa kumanga. Abachale riba haba tulinzi. Ba? Hilje tulaga, ewa Allah. Ewa Allah. Chechino mbaka cha agama nti, intaku saliha. Wabamu nunji, fakhairuhu tukaddimunahu ilaihi. Wabamu abatulinze. Obachale wa mujane riba kulinze, mwemumu tade wano. Abdu Nsereko, alindi duwa mchala wa mujana. Chechamu koza za hijia. Chechamu wadda sara, chibate chimusaze swaletano. Agenda sibala manzane swala tano agenda aliye kumatunda go mujjana kati omutadde wano njara ali mukubira engereri ekyo kula byake kyira Sheikh Miladu kankube ku kino kyo singo okutegeera igwe singa baba basi sebulunje nyama yembuzi enyama yembuzi kiri ku bado singo kitegeera kaka kino ze kitegeera basi sebulunje akanyama kembuzi obaba kokezza kiri kalilyo kiri wali okirengera wali bwokezza onabye engalo bamaze okunaza engalo kati bakugamba eyidde bulungi baga nti mukira mulindako musajja nakwata akazeno natandika okwogera bwayogera tavaawo bwayogera tavaawo ono bwagira engalo zikala owulira otya mane emmere ewuula oyo lwaki talekera awo era byebimu ku bizibu era bye tulina seeka nadawa okuyitiriza speeches nga tugenda kuziika nsabanga we mbanze mbasose temukikola temukolanga ekintu ekyo tuyanziza barakallahu fikum ndakoseka katono katono nnyo kati omuntu aba yanguyizibwa atwalibwe kwebi ebiki ebirungi bye byateganidde banga muba mumukoze bubi nnyo omusajja omulongoofu nga sekankata bwe yafa ne mumusuzaawo muba mukoze bubi none songa ekigambo ekyo omufu bamukoze bubi naffe abazze okuziika naffe batukola bubi pulogulaamu zaffe ne zigira n'ebirala naye ng'omufu gwe musinga okukosa era ye abeerawo singa abasobola okubagamba abagamba muntwale shekanadawe kamesagi kange kano kemba nsembyayo mpeseeka akazindaalo kubanga meseji eno gye nabadde nnina mu wiiki wabula Sheikh Miladu bwe yaleese ensonga y'omuwalimu nga tulina ogyogerako naye meseji yange eno Sheikh Miladu yabadde egenda ku bantu abafaanana nga ggwe nange abatwala abantu e Makka bano be njagala okuweereza meseji eno ebatuukeko baseeka abatwala abantu e Makka barakallahu fikum omulimu mugukola abaine nniya nnungi Allah basasule abataine nniya nnungi nammwe nsaba Allah muzikyuse ti abantu mubatwala kwa ibada temubatwala mu byakulambula temubatwala mu biki bwe muba mubatutte muleke kukozesa abantu bitali mu ibada bwe muba mwakkiriza abantu ne babeesiga mubatwale bakole ibada muleke bakozesa zitali ki zitali ibada ekikolwa kino maze ebbanga seeka nga kinnuma naye ate bwe nabaddeeyo kyayongedde okunnuma ennaku zino abagenda e Makka bakimanyi bulungi meseji eno bahaji bonna jja batuukako kujjako baaji ati Sheikh Miladu tewali muntu akkirizibwa emiryango gyonna egya haramu egituukawo jaggalwa ne wasigalawo omulyango Babu Malik Fahad nga mwemuyita abantu abagenda okwetoloola kaba wansi era nga abantu abagendayo bateekeddwa okuba nga bambadde ki nga bambadde hirami kyabwateeka kategeka empale ne saati toyingira bw'oba mpale na saati toyingira era tebateeka na kubuuza tonnyonnyola bwe bakulaba nga oyambaddewo kwata wano ali muhirami yekka ye tebamubuuza nti olagawa kubanga ali muhirami aba ali mu miki mu mikolo gya umura
agenda kukaba echo hukuma ya chikola na abatestesi ba haram okufunza okwanguyiriza kubantu okujjawo omujjuzo kukaba abantu abali mu ibada esobolo banguyira kulwo kubanga ennaku zina abantu bategedde nnyo ibada eri walillahi alhamdu wal minna abantu banji ku haram ekitali wo mabega kubanga nze we nabeerayo nga tusekamera de banga yonna tubeereddeyo ng'omuntu ojja oba oli musaati twamala ng'okusaala wali asiri oba eddaluso ewedde n'okkirira n'ogaka ngende nkoleyo towaafu ŋŋende abantu bwe bayeeyongera ekyo ne bakikola batya ne bakisazaamu basseeka bamala okukola umura ne bajjako enviiri ne bajjamu hiraami ne batwala abantu mu fanadiq mu ziwoteeri gye bagenda okusula ne bawummula ne beebaka ne bukya buba bukya ne bagamba abantu nti muzzeeko hiraami nga bali ku kaaba anti wulira basobole okukola sunna bakole sunna wuliriza bannaye seeka agamba abantu be nga bali mu woteeri tibahaji mwenna muzzeeko hiraami tugenda ku tawaafu tawaafu tekkirizibwa okujjako ali mu miki mu mikolo ono tali mu mikolo gw'oyambazizza hiraami ekimukwambazizza hiraami kiki kubanga okimanyi wali tagenda kuyitawo seeka nade okulimba tukuyita ki okulimba okufaanana bwe kutyo n'omusirikale n'akutunuulira seeka Ismail aba ayagala abantu bano baddeyo mu kiwonvu baddeyo ku kaaba tetufudde ng'akikoledde ki okudda mu kiwonvu kiri sunna tawaafu gy'ogenda okukola ya sunna kati ate okuba ne hiraami okuddayo wakulizo oli mu kulimba nti lindako okubeera ne hiraami okuyingira kakwakulizo sibwe kiri kakwakulizo bano ke batadde ku geeti nti atalina hiraami tayenda yingira kyekyenva ŋŋamba abange nti abaagala okuddayo olina kubanga ogyambadde mwambale tuddeyo kyekikugambisa bwoti nimbi eki mulabyewo okulimbawo sekanadawe kyebakola oli ali ku mulyango kyebaamuteeka mu bwongo kyebaamugamba era kyamanyi nti ali mu hiraami agenda ku mikolo gya umura atali mu mikolo gya umura tayingira atali mu mikolo gya umura tayingira yakoze okuba n'abantu abasaamusaamu webale nnyo kaakati ono kyava agamba ababe nti mulimbe basobole okukola batya okubakkiriza muyitewo mulage nti twakajja tuddayo mu umura era bambi abasirikale babalaba nabo bategeera nti bano balimba naye nga talina bw'asobola kukola atya kumugoba naye ng'amanyi ti alimba kuba enviiri yazisazeeko dda alikawala ate atazze n'amuleka n'ayitawo n'agenda n'anyigiriza abasajja battu abaakayingira abaakatuuka abazze okukola emikolo n'abanyigiriza wahakaa bamala abo bennyini ababa bamaze emikolo olw'okuba baba bali ku byabwe be basinga okunyigiririza ddala ne batuuka wali ku kaaba ne bagyekwatako ne batandika okkuba ebifaananyi kuba emikolo gyawedde ne batandika okuleekaana nga bwe balomba edduwa bwe bawoggana enkola efaanana bw'etyo sheikh fauzan yafulumya fatwa ku nsonga eyo n'agamba nti kiri haram bannaaye meseji eno mbadde njiweereza abawalimu tutye allah okulimbira ku kaaba kigambo kinene haji bwe baba bakututte ng'akututte bw'atyo bw'ali mugambe nti seeka sigenda kulimbira ku kaaba nze kansigale wano nja kusaala esswala yange kambeere wano ngene nsaala edhuhuri fune emitwalo gyange meka kumi tegereka era abasiraamu bangi nagezezzaako kibannyonnyola kati omusiraamu omu gwe nakigambye nga bagenda kubanga bwe baba bazambala ate obw'omunda babulekamu kuba ekituufu tagenda mu mikolo kuba akimanyi nti tagenda mu mikolo kati omusiraamu omu ye yakajjamu bagenda okutuukayo n'omusiraamu omusiraamu ti eggwe wakajjaemu kyansi nabadde mmanyi tuli mu mikolo tya emikolo gyaggwa dda wano tuzze ku byaffe mikolo gyaggwa dda muzze kukola ki ku haramu we mwetooloolera kyokka ng'ate waggulu kugundya eddako bakkirizaayo abaamakanzu genda waggulu
Weto ororereyo. Eh, wako wa bagala wano wa wano. Bagala wano bagende bakwate kukaba bekubye bifana nyiba kole fujjo. Efujjo bateka furani kuchino. Ku nyumba ya Allah barakallahu fikum. Message yo njagala itukeri buliyenna atwala abantu emakka. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Entuse ko se. Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh Milad. Sheikh ngatuva mukanyomero ka corona kulwa wiki. Njagala kano ka message ka katuke eri bananyini bako. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Banacho to bonika ku mkono waniko. Banacho to bonika ku mikono. Wallahi la maura ma daru. Bana ababeram program ye choto no monika ku mikono. Program en toji to mali nyachi. Eh? Ona ngana mbusichi ba wachino. Ma ujibu. Muulilo ono. Baina chibaita choto cha elimu wa mchiraba. Kuchiraba. Zechita choto choto cha elimu. Kwangu usilamu tukukiriza kwa kukuwahiriza. Usilamu tukukiriza kutemerera. Ye wawele ya chita choto choto cha elimu. Abuza nti nabbi yatuzaako ku baswahaba n'abagamba mujje tugende ku kyoto kya irimu. Naye ekyoto kya irimu kino kyokya. Ne bambi kyamwokeza era omuliro gwamutuuseeko. Ekyoto kino kyokya. Kati musajja watu kyamwokeza n'omubiri ne kigukozza. Kyokya. Naam, Sheikh Ibrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anja kushembea bugamba buno insha Allah bugende eri buli wa magezi yena insha Allah tabaraka wa taala kala wahid min al-arifin egama anti ad-dunya mahma talat fahiya qasira nam انت عاوز كده يعني ايوه عايزها والله كلمه شافعي كلمه اللي قاله امام شافعي لهذا الرجل وان قال هذا ليه ابراهيم بعد ما نسيك ابراهيم اجينا كنيامبا مسج يانجي يجيمبا وده يوم سجيويو اجيونغيرك ابيغامبو بيا امام شافعي امام شافعي كومونتو افانا نغونو يتوغاما انت اذا نطق السفيه omubuya buya ma rudda alay eranja gala kubaka simwanu kula okusinzira kubigawa ya imam shafi ibino yagama ti idha nataqa safihu fala tujibhu seka lwache wetobirese omubuya buya bwabayo gedde tomwanu kula fa khairu min ijabatihi sukutu okumusirikirira kyekimusinga tukusirikiridde netukulekera kyoli kimara ewa busagade kamara yuna ye tukusirikide tukulekedde kyoli musajja mukuru enono mwana mto mulenzi gwe tukusirikide tukulekedde kyoli kubanga tumanyi nti ejo kyoli idha nataqa safihu omubuya buya bwayogera fala tujibhu tomwanukula فخير من اجابته السكوت وكمسيركيراكي انسي سينغو بولونجي ان كلمته فرجت عنه بتناكدم تجكوبا تكويامبي وان خليته كمدا يموت امام شافعي يغامانتي وان خليته نيبو وبو مولسه نوتا موانوكولا كمدا يموت
agenda kufesungu tukulese. Na barakallahu fikum ebyo bigambo bya Imam Shafi'i rahimahullah. Edam insha Allah tabaraka wa taala njagala shebye bigambo bino eri abantu abamagezi biithinillahi tabaraka wa taala bigambo bikulu nyo eri abantu Allah subhanahu wa taala bacha wadde echengere cho bulamu kubanga Allah subhanahu wa taala batutte wallahi tibacha inayo chance oda wesobola kulongosa omusajja omu basajja wagezi yagamba nti adunya mahma talat fahiya qasira bannange nesije tuwangalirako Allah subhanahu wa ta'ala ni wanakuwa no wangala emyaka mingi fahiya qasira uyagala tuyagala waluwo time eri muhaddad Allah tabaraka wa ta'ala elli khassasa yagamba nti fulani agenda kuwangala emyaka makumi ameka makumi ana asisinkanani asisinkani Allah subhanahu wa ta'ala nagama tu wamahuma azumat fahiya haqira walwa bantu abawangalira mu dunia ya Allah nebeeraga nebajoga bannabwe nebabali azamanya nebabatta nebabakola chi nenjagala mbaka kasimbagame ti hadhihi dunya mahma tafawaqta fiha lan ta'khudha shay'an minha illa shahadatul wafa hadhihi dunya ma tusayi walau janaha ba'udha banange nensi ya laisi nyo okumayange ya laisi hata tiyenka nakana kawati lokachi kawati lokansiri nage na masu nagama nti li anna layla mahma atwal la budda min turu ilfajid ruwale batuke na mchilo niwe chime na chiwanvu nyo nga abadu wangali deko ebulaya nti during winter season echila chime na chiwanvu chiba chiri niwe chiwanvu wa uyagara tuyagara buino kolachi لا بد من طلوع الفجر لا بد ان ينبلج الفجر ويغرا تيغرا بوينوكولاشي بوينوكوشا ناغينا ماسو ناغامانتي ولان العمر مهما طال لا بد من دخول الكبر وبوانغاسي الله ني وانا كون وانغالي مياكي ميكا ويغرا تيغرا وغينا كومينكريزانغو ينجيدوا والله غو ينجيد كبري اذا تشتغيزا تشا بولوغاندا تولونغوسي فم كوبيرانغا تويسو ناسونا تدري الله سبحانه وتعالى توبوا الى الله ايها المؤمنون بانك تنيري الله سبحانه وتعالى كل من مؤمنون جي تكنو كشينكنا الله سبحانه وتعالى جل جلاله ngakozechi ngatushimye bigambe byo omuntu omugezi yabifumintirizako yekka atali mugezi gwana amanya nebigambe bidhi allah tabaraka وتعالى tujakoma sabab الله سبحانه وتعالى abiringa teka mwabo ababitegera Saba Allah subhanahu wa ta'ala abiringa atushashira gendo kututwala ngatuli mwabu abashiramu barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من امري عسرا ايتك برايمري سكول جسمي متوالو مناو اريمو بينو وامانغا امبيسا اوكوكواتا بياسوما نوكوتيا كاتوندا ايتك برايمري سكول جسمي نابافواكا يابولانا بالينزي ديسامبيسا ماغلو ابيلي سونغا بالينانه تاهافيفي اوماناو مايتو كواتا كولاني كومويو اوكوفا كوناساري اوكتوكا كوتشيميني تشو مسامفو توالو مناو كاتي ايتشفو تشيسوفو ايتشينكيزي تشيريو اوتوالو مناو نابيا Ebika, ebitabo, ekalamu, sukari ne sabuni, obisanga yo kusomero, songa ne bisale, bija munsawo yo. Aitek Primary School, lisangwa na mulanda, kurugudu rentebe, ochamirao, kucheni mahadweya, nechipando bochiraba, esimu, zilu msambu mnana bili, anamunana, chenda muenda, kuminatano, balina ne office mukampala, esangwa kumasigidi mandela, mchikubo, kolaga na neima mjibuliru muonge, kusimu, zilu msambu zilu bili, asitu mbili, Satu mukaga nsambu musambu ye Aitek Primary School ena mulanda baganda banga balunji mbanjulira Tauba Islamic Online School abafudeyo kokwanguyize ebyensoma nga bakuletedde courses zino wamanga Quran yasarunan Quran esola kuva ku ntandikwa yayo okutuusa gye koma kubisale ebitono ddala wewandise ngoyita ku namba eno wamanga
0755 70 21 09. Tegateko tuige dini ya fe. Tauba Islamic Online School. Baganda baganda. Omuzadde omwana omulongoofu tebamu egomba bwegombi wabula bamutegeka nga bamukuliza mu mpisa eddiini kwosa n'okumuwa ebyenjigiriza ebiri ku mutindo. Salfa Islamic Day and Boarding Primary School lisomero erize okubangulira omwana wo nga bamusomesa eddiini kwosa n'ebyensi oba biyite secular. Balina n'enkola eya tahfidh mwe bayita okukwasisa abaana Qur'ani ku myoyo, abasomesa batendeke, ebisulo birungi ng'ate n'abaana nabaliisibwa bulungi, security gulugulu, atenga n'ebisale by'essomero bisoboka eri buli muzadde. Essomero lisangibwa Buza mu Mpigi District. Okumanya ebisingawo kubira director Sheikh Salim Busa ku 0730 324 64 oba 0772 324 64. Salfa Islamic Day and Boarding Primary School. في الدنيا